omwami yeyita besti mani wa Hajji anfukidde akabasa. Lule nali ku kooti we ndi kodingira ne baweerezaawo abaami bana abalinga nga bakanyama. Munne kibaali batategedde nti nafuna abankuma basukka muomu. Omwami oyo asusse okuntambulirako abannayuganda mikwano gyange mbategeeza. Takoma ku kyakuntambulirako kyokka ne ku peji yange ajjayo n'akomentingayo byabeera ayagala. Nentwala omukisa okutegeeza nti wanoonya n'oyogera nange. Nompa n'enamba yo naye ssakkubira kubanga sirina kye nkugamba. Sirina kuba siri mulamuzi siri looya era ssakkubira. Naye osusse okuntambulirako. Oyinza okuba oli Hajji w'amaanyi ng'era oli wa mutawaana nnyo. Naye ntwala omukisa okutegeeza nti njagala oyawula okumanya omuntu n'okumumanyiira. Oyinza okuba bonda bolowooza nti omumanyi. Naye yawula okummanya n'okummanyiira. Oyinza okundaba nga ndi mumpi n'olowooza onsobola, nyinza okkulemerera. Nkubuulira mulenzi, mulenzi osusse okuntambulirako. Nze nalongo siyomba n'abantu, n'abanvuma titera bawa budde kubanga baba tebammanyi, naye gwe osusse okunnondoola. Naye singa mbaako ekintu kyonna ekintuukako, lw'ojja otegeera nti tonsobola, nja kkulemerera. Nja kutuga oyagala okunneekuga nga tosobola. Mbadde nkusaba ondabe bulabi nga bwe mbalaba bulabi. Sinze maama w'omwana, sinze nawaaba. Omusango ngulaba nga Abannayuganda abalala bwe bagulaba. Lekeraawo okuntambulirako. Buli w'endagaano gyange onnondoola ojja kunfunamu obuzibu. Oyinza okulowooza oli w'amaanyi nnyo, ne wano mu Uganda ab'amaanyi bangi nga tebagoolesa nga gwe boogoolesa. Twala omukisa kutegeeza nti gavumenti eno abaagireeta mu buyinza bangi. Oyinza okuba gw'olowooza nti gwe w'amaanyi asinga nga gw'oli kopolo ng'abalala balinayo bajjeno. Mukwano lekera yawula okummanya n'okummanyiira gwe muvubuka. Kansubira ebigambo byange obitegedde bulungi. Sigenda kukuzzaako ngalo. Ojja n'okomentinga ebintu ebimmanyiira. N'otakomooko n'obeera ng'ontambulirako. Siri munafu nga bw'olowooza. Abannayuganda mikwano gyange mbaagala nnyo. Naye omu ku bantu abannondoola nafunyeeko oyo. N'abalala bajja kubamanya mpola. Naye you have to stop it now. Tinze, I'm a strong woman, you don't know me. I'm a pure mulundi, I don't fear anybody. Gwe tommanyi. Just golaba nsirisi obwongo bwo ne bukulowoozesa nti bw'oba onoonya ab'okumanyira enza ow'okutandikirako. Naye osaagamu olaba tukakkanya mpologoma kati ate gwe nkulukuku. Wamma mikwano enkya kkooti, ekkooti y'ekitende eddamu nkya ng'ennaku z'omwezi 13. Mubeereyo tugoberere tulabe which is which. Kubanga ebigambo ebiyitingana bingi baganda ba Hajji nabalabye nga beekubira enduulu nti okuba wa bbeyiro baba basabye obukadde 10 bimeka. Njagala buli muntu ali ku ttiimu nisho komenti ngenga obuuza nti ani ayagala okulya enguzi y'obukadde 3. Muleme kuvumaganya bantu, abantu bajja kulowooleza abantu abalala ebitali bituufu. Oba nkizeemu bulungi. Batusabye obukadde 3 ate bwe twagenze mu nnira, omukazi alina endagamuntu 6, buli mwana alina kitaawe, omukazi oyo mwenzi nnyo, yanube wa Hajji kintu, omukazi oyo ewuwe wagendayo abasajja abalala. Ani yabawa obwasikala okukuuma amaka ga Jatizuula nga si yabasasula? Ekitegeeza kati mu Uganda omuntu abagenyi bwe bakyalanga ewange nenfa omwana wange n'afuna ekizibu nga bagamba ati abagenyi bakyala nnyo wanaalongo. Ekitegeeza omuntu kati tetukyalina na kukyaza bantu. Kuba omuntu bw'afuna ekizibu bw'oba mukazi olina kukyaza bakazi bokka, bw'oba musajja olina kukyaza basajja bokka. Dak muli bulala. Muli bulala mikwano, muli bulala. Naye kino ekintu wekiri kiri mu glasi kati manyi buli muntu alaba, buli muntu kati akiraba. Naye nga mbabuuzizaako bwe ntyo enkya twesangayo ku kkooti bwe nnaabanga bano abakulu n'ababooda bwe banteekako tebanantuusaako buzibu, Mukama ajja kunsobozesa okubeerayo. Era abantu abandi obubi naye waliwo abali ku top.
kati mukuru best man oli ku top na ye inza ojja kunegoga ha inza ojja kunegoga kwa banchi nkoma wan tolowoza mbuno buli muwanvu abana amagezi banji bagaleka muchi watu watao ni bawanvu abuwanvu mukwana bwana neza ja Kampala sigwe wanonda. Yes, Buterevo yondo ye mukyala Nalongo Kitone kansubire mumwerabiddeko. Nalongo Kitone agamba omukulu yali bestimani wa Haji Ali Mwizera mbu amutisa tisa kansubire bigambo bye mubyewuliriddeko mbu amutisa tisa amutambulirako okwegamba tachaina bwekyusizo buli wadda n'omwami yali bestimani wa Haji Ali Mwizera abeera amutambulirako buli wadde wabula tamanyi kigendererwa kye tamanyi nsonga lwaki omwami oyo amutambulirako golowooza ki genda mu comment section oberenga otuwa endowooza yo omanyi tiimu eya ajatizula yote tukyaje sigirako ddala ku information evaayo baina nnyo kale propaganda tetukyagendera nnyo ku bigambo byabwe ayinza obeera awo ng'omwami awaayiriza muwaayirize mbu amutambulirako kyokka nga tamutambulirako manyi buli ludda kati lugezaako okuyiyaayo akapya okusobola okubeera nga bafuna sympathy buli ludda lugezaako yiiya akapya okusobola okulaba nti basiiga ekifaananyi nti be batuufu oba be basinga oba be bali innocent bagezaako okubeera nga buli ludda luyiiya kakati n'ebigambo by'oyo mukyala Nalongo Kitone tuyinza obutasooka kubitwalirawo naye ng'ensonga zo bwe zityo bwe zikyayimiridde ensonga zikyakutte wansi ne waggulu ebigambo by'omukyala by'omu byewuliriddeko sijja kubeera nga mbiddamu nnyo naye bayina ensonga gye beesibyeko eya ssente simanya millions ebisatu simanya ezigenda okukolebwa simanya mu kugulirira ajafu ne beiro kwigamba simanyi waje babijje naye beekuliyetingira propaganda waabwe ate ne bakomekereza nga bamugoberedde bakuliyetinga propaganda ate ne batambulira ku propaganda oyo yomu gamba bayiyaiya ebintuntu ebitategeerekeka naye katulinde tulabe gye tujje kinaggweera ate bwe tweyongerayo ye omukyala Fulufiga alina kyagambye kakati kambalage akatambi n'oluvannyuma tweyongere maaso ngala bajikiza mane kisinza okundeta wano tugenda kubera ku koti Haji Ali Mwizera bagenda kwanga bamuleta Haji bagenda kwanga bamuleta ku koti wali ekajansi wetwali at first omanyi mugwanga tulina following a law tulina following amateeka ate koti zine mpaji okusigala nga zetengeredde nga ziyimiddenga koti abalamuzi okubanga basigala batambuze gwango bulungi lwa nsonga ki omuntu atamanyi bulungi ajja kumbuuza lwaki mugenda te mu koti nga temwagivaamu mujjukire nti eyo koti ento tewozesa musango guno naye ate alina okugobera policy procedure because wetwakuba ye koti eyasookeramu eina omusindika mu koti enkulu bwe twaliyo baamusindika nga mamuga akomewe nnaku z'omwezi nga 13 tulina ofolowinga procedure eyo nnaku z'omwezi nga 13 tuddeyo tegenda kubayo nnyo kyamaanyi nnyo tugenda kuddayo era okulaba nti tutuukiriza kubanga bamuga nga 13 alina okukomezebwawo then ennaku z'omwezi 18 tuddeyo mu high court gye tulina okusaba bbeyiro oba gye balina okuwoleza njagala muntegere bulungi abantu abamu mutukootinga bulala mwene mujambo kiripu ne mwogere ebyamu ebimwagala okwogera ne mubamba ebimwa omanyi nze trending I'm a trending I'm the best trending the best trending in the whole world mala kwogera ne mwogera we sogera te mwogera n'olwekyo enkya tugenda mu kooti waliwo twali abawagira Haji mwena tukubiza abantu bakuna lwa makedi bebayagali abasajja bebakola biki mwena mwena mujje abagala amazima n'owenkanya mwena abasiramu daswai nkubi akayimba ka Allah nkakubi akayimba ako ngamba ko bola mwena abasiramu ba masheka ba mufti mwena ba Haji atine ba Haji mujje tugende kuwali ku koti ekajjansi mwena bana mauli etu bagala nnyo mwe bali kwanga mutusa information ku bantu buli kimu nga mukyogerako nawe asobola okusupporting ra jori esimeji charging eberero kubanga tugenda mu koti olunaku lwenkya wali ekajjansi nkiddamu tugenda mu koti yento olw'okugobera procedure n'okuwa koti ekitiibwa n'okuwa balamuza ekitiibwa because eyo ye koti ento eino musindika mu high court dwakuba ntengere omuntu gyoba ne ba specialist lawyers abantu abakugwa bakubeerako abamanyi twakosa kye baita production warrant
okubanga tujitekayo ne basobola kumuita mu high court ebyo sijja bigenda mu kubanga okutegera siku abonna kwaffe abategevu nyonga fe njya kikunyonyolera onyigero oyo mbeero yogere embeera nno bwetyo bweri kansubire presidential advisor omukyala Jennifer Fulfiga mumwewuliriddeko mu bigambo bye olunaku olugenda beera luwanca ng'ennaku z'omwezi 13 haji agenda beera nga akomezebwawo mu kkooti eye Kajjansi kwongera okubeera nga omusango gwe guwulirwa olunaku lugenda beera luwanca agenda beera mu kkooti eye Kajjansi era Fulfiga ndooza mumwewuliriddeko ng'ayita buli omu asobole okubeerayo kwolwo olunaku olwenca mubeerewo mu kkooti Haji yabagamba mmwe maanyige Haji mumujjukira bulungi timu Haji mujjukira bulungi omwami oyo yabagamba mmwe maanyige saawa eno mmwe mumujja mu bunnya bw'empologoma kuba ye saawa eno tasobola kubeera nga yerwanirira bwe mujja obungi mu kkooti kiyambako okulagira ddala nti okulaga abalamuzi nti ddala omusango bantu bangi nnyo abali wiringi okubeera nga bafuna ekituufu abali wiringi okubeera nga bamanya amazima so we mubeera abangi mu kkooti kiyambako ne bajjajeza okubeera nga banguya omusango nga banguya okunoonyereza nga bamanya nti public ddala eri interested mu kumanya amazima kuguno omusango gwe bateeka ku Haji nga nebyo bitekeddwa ebbali ye Haji yagamba mmwe maanyige mmwe balabamu essuubi lyonna saawa eno takyalina kyasobola kukola takyasobola kwerwanirira ali eri mu kkomera mmwe mwekkakati abasobola okubeera nga mumulwanirira amaanyige gali mumwe mpozi ne Katonda mujjukira bulungi nga bakamukwata mu audio bwafuluma obanga tebannamukwata yagamba ebisigadde byonna abirekedde Katonda kati Katonda we yayingirizaamu mmwe mulwanirire Haji so olunaku lwanca agenda beera ku kkooti ye Kajjansi era nga nsuubira abantu bangi nnyo bajja kubeerayo Haji ayongere okubeera nga addamu amaanyi ate era ng'ennaku z'omwezi 18 era Haji ajja beera nga aleetebwa ku kkooti enkulu High Court mu Kampala wali era nga wano we tugenda okubeera nga tumanya oba kkooti yamuwadde beiro oba teyamuwadde jjukira okusaba kwa beiro kwateekebwayo era nga kkooti yabasaba bakuteeke mu buwandiike kyemmanyi balooya ekyo baakikolako bakuteeka mu buwandiike kati ng'ennaku z'omwezi 18 lwe tusuubira okubeera nga tuwulira biki ebyavaayo ku application ya beiro gye baateekayo yakkiriziddwa oba yagaaniddwa ennaku z'omwezi 18 kkooti y'enkya tejja beeramu bya beiro ng'abasinga bwe musuubira tejja beeramu byakuta Haji wabula okujjako okweyongera okubeera nga bamusomera emisango gye ebisigadde tujja beera nga tubibatuusaako buterevu wano ku Jjika Media gwe ky'oba okola weekuumire bwekuumizi ku mukutu updates zonna tujja beera nga tuzikutuusaako buterevu n'ebinaabeera mu kkooti olunaku olw'enkya ojja kubeera nga obisanga ku mukutu guno ogwa Jjika Media ensonga lwaki olina okubeera nga ogwekuumirako kubanga bw'ogwekuumirako obeera weekuumidde mu kumanya obeera weekuumidde mu kubeera nga ebifa mu ggwanga lyo gwasooka okubeera nga ate munnange obifuna kale nyongera okujjukiza nti obadde ku Jjika Media era nga ggwe wenna wenna atanaba kulabika nga osubscribinga gena maaso osubscribinge olikinge okomentinge ate era osharinge tubeera kutandika o notification bell yo buterevu ojja kubeera nga ofuna notification buli lw'embeera nga nkuteereddeyo video empya nakugamba wosanga kalango onaona tokaskippinga kubanga engeri gyonza okulabika nga ate munnange osapotingamu emirimu gyange gino kwatawo mu kigalo bwetere video ino ojja kubeera nga ogimperedde like mu batubira ebweru w'eggwanga kwosa nammwe abatubira waka mu ggwanga Uganda nyongera okwebaza kimwebali nnyo mwebalire ddala temujja ng'okwo omukama abampeera ekyo kyennyini nnyini kye tusingira ddala okwagala kale tusisinkane mu comment section bobanga olina endowooza yonna yonna gyagala okubeera ng'ompa
osobolo jimpa andikira wansao mu comment section. Bobanga olinachagala okutuwa bulamu nga omukutu chiteke wansao mu comment section. Tujabiranga bwetu kyo tukisoma eranga bwetu kisa ne munkola. Kale munzikirize mberekereze akume atakumira mpera mweraba.